Emmanuel I. Let I rise up and enemy get scattered. Nsanyuse nnyo okubanga mwenna musobodde okujja abaana ba ghetto nakyo ekigenda mu ggwanga essaawa zino kitundibwa bwe tudda mu nnono n'obuwangwa eggwanga kitegeeza eggwangaliro. Eggwanga kitegeeza eggwangaliro. Eggwangaliro lyo ly'eggwanga lyo. Teriringa ddiini nti ogenda zuuka ku makya ofuuke omusiraamu ofuuke omukatuliki, oba teziringa bino bya politics nti enkya osobola okwambala t-shirt eya yero oba n'oyambala emmyufu. Eggwangaliro lyo mw'owangalira. Abadde omusoga tasobola kukeera ku makya n'afuuka n'abeera mu Nyankole. Omuganda tasobola kufuuka mu Kyoli. Kyensonga lwaki tudde ku kyolo ky'abamweyana nga twagala kwanja ensonga ez'obujjajja, ensonga z'ennono. Omuntu yenna ali against ne nature, oyo omusiyaga, oyo tabeera mu rasi. Omuntu yenna ng'ali against obutonde, atayagala butonde, oyo tabeera mu rasta era tabeera mu butonde. Kubanga obutonde tugendera mu butonde, tutambulira mu ttonda bye yatonda. Abantu bangi nnyo ade beebuuza Buchaman kiki ekyamwawula ne Bobi Wine. Njagala muwulirize ghetto youth. Njagala muwulirize bulungi. Media, press, baade babuuzanga lwaki Buchaman yawuka ne Bobi Wine. This is the time to review the truth to the Rastafari and the whole nation and the whole world to hear this. Selassie, from the day the man went to sign the gay bill, I said no, I won't sign a gay bill. As Rastafari. Me, I'm a Rasta man. My family is a Rastafari. Yes, Rasta. What Emmanuel I? Selassie. What Emmanuel I? Selassie. Rastafari. Njagala muwulirize bulungi nnyo. Yes, Rasta. Ekitutuliza ku kyolo ky'abamweyana butonzi. Yes, Rasta. Kimala mpaka. Yes, Rasta. Ekinyambaza olubugo kubikka bajjajjange. Abafuyiwa empewo n'okwebuga n'okuntambulirako. Ndi musajja Muganda. Yes, Rasta. Ssaabasajja Kabaka Awangale. ne Nnaabagereka. Agerekere. Mu nnono zaffe tetulinaamu busiyaga. Era ensonga eyanjawula ne Bobi Wine y'ensonga y'okusayininga gay bill. We won't sign a gay bill. Rastafari. Our ancestors fought for this land. Yes, Rasta. King Mwanga fought for this land. Rasta. Haile Selassie fought for this land. Yes, Rasta. Even President Museveni has fought for this land. Yes, Rasta. Rastafari. Rasta. Jah is bigger than President Museveni. Yes, Rasta. Rastafari. Rastafari. Mugabe fought for this land. Yes, Rasta. We are going to fight. We must fight. Homosexuality in Uganda. We have roots and culture. Our morals are very strong. Yes, Our ancestors are still living. Yes, Rasta. How am I going to tell Mama Africa, Mama Nyabinji, Yes, Rasta. if me, Buchaman, I sell out to be a homo supporter? No. I won't support the gay community. No man.
Yes, Rasta. LBGT is sponsoring Bobby Wine to turn Uganda into Batman business. Listen now. Yes, I. Lighter than thunder. Yes, I. Brimstone and fire. Brimstone and fire. Burn. Jajja Luseru bwatuka. Burn. Yayinza okuzikiriza ensi eno. Fire. And then see, this is the promised land. Yes, Yes, Rasta. This is not Sodom and Gomorrah. Yes, Rasta. Yeah, man. Uganda Zabu. Yes, Rasta. Obuganda bulina ennono n'obuwangwa Spiritual gye tusibuka. power, the first. We have the spiritual power. Yeah, man. Not evil. This is a warning Yes, I am. internationally. Yeah, man. Serious warning. Listen to me now. Yes, General. Listen to me now. Yes, Yeah, General. man. Banton. General is the general. Yes, I am. Yes, I. Yes, I am. It's not a disrespect to Buju Banton. Yes, I am. But Buju Banton, you can't work with the gay community. Burn. True The Fire. man who has been singing for Africa. Africa loves you, Buju Banton. Yes, Yes, I am. Rasta. And you support gay community. And you work with the Evil LBGT. No. Buju Banton needs counseling. Yes, This is Rasta. Buju Banton needs counseling. Yes, I am. Rasta. Jamaica, you must wake up. Yes, Rasta. This is the ghetto president, Butcherman. Yes, He's Rasta. telling you, Yes, Rasta. Jamaica, the whole world, Yeah, man. you must wake up and know this. Burn. Africa have roots and culture. Yeah, man. This is Rastafari community in Uganda. The foundation. Yes, Shashamane, Uganda. Yes, Rasta. We are not going to allow a gay president in Uganda. We are going We are going to fight. We must fight. We are going to die. Buli muntu- Listen to me now. Buli muntu alina okulaba ku muzzukulu. Yes, Rasta. Kyeyagala okugamba Bobby Wine, toyagala kulaba muzzukulu wa Solomon Kampala. Yes, I am. Fire! Obaga gwe wazaala, toyagala Solomon azaale. Fire! Burn evil power. President Museveni okulwa ku ntebe kisinga okulya ebisiyaga. Burn. Burn. Ebyo twateesa. Burn. Ebyo twateesa. Yes, Rasta. Tetugenda kukkiriza bisiyaga, tugenda kulwa tufiirewo. Listen to me now. Get a youth. Yes, General. Get a youth. Yes, General. Rastafari. Selassie. Selassie. Listen to me now. Yes, General. Me, as a ghetto president, Yes, Rasta. I am selected to be a ghetto president. I wasn't chosen. Yes, Rasta. I am selected by the Most High Yes, to be the Rasta. ghetto president. I am the ghetto president, Butcherman. Yes, Rasta. We shall not allow homosexual in Uganda. Kidamu tetugenda kukkiriza homosexuality mu Uganda ebisiyaga. Fire burn! Fire burn! Everybody say fire burn. Say fire burn. Njagala muzeemu ekigambo kimu. Njagala muwulize bulungi nnyo. Bwe mbabuuza, which president born Batman nga muddamu Museveni? Which president born Batman? Which president born Batman? Say fire born. Njagala muwulize bulungi nnyo. Njagala muwulize bulungi nnyo. Butcherman tayogerangako. The whole time I and I been quiet. Yeah, man. Yes, I am. True. But as me a Rastafari Yes, I am. and thinking about the next generation, Elder. securing the future. Yes, I am. Rastafari is the future, Yes, I am. Salvation. the salvation. Yes, I am. So listen to me. Bwe kiba nga basobola okuzikiriza Sodomo ne Gomorrah, True. Yes, Rasta. there is a Jah whip is coming. Yes, I am. Rasta. Yono corona, zennyanja okujjula, Yes, Rasta. ebizibu ebigwawo, Yes, Rasta. kubanga empewo n'ennono ne bajjajjaffe emisangwa si misanyufu ku kigenda mu maaso ekyokusayininga gebbiiru.
okutandika okuwandiikira abali b'ebisiyaga batuwa obuyambi kitya mu mama Africa mu Uganda mweno promised land fireborn eno message egende eri ba ghetto youth. Yes, General. Youth Yes, General. ngenda kwogera mu Luganda njogende mu Patwa. Yes, General. All world you have to listen to me Butcherman right now. Yes, General. You hear me? Jamaica, Caribbean, Africa, Asia, Europe. This is the ghetto president, Butcherman. From Uganda, Uganda. Do that, sir. You hear me? Yes, General. You hear me now? Yes, General. Anyone who is against the nature is a Batman Yes, Rasta. and is a Babylonian. Babylon is against the nature. Yes, General. Bobby Wine used to have locks, but now he have no locks. He used to be a Rasta, but him now Rasta. Don't confuse Rastafari with the politics. Yes, very good. Please, Engule yajijjaku. listen me now. Don't confuse Rastafari with the politics. Yes, sir. You hear me? Yes, sir. You have to listen to me. Yes, And General. I know you're watching me now. Yes, sir. Right or no? You're watching me now right now. Yes, General. You hear me? Yes, sir. Jamaica, you need to wake up. Yes, sir. You need to wake up, Jamaica. It's a message. Open up your eyes, open up your ears, and look to the east, where Selassie comes from. This is East Africa. Yard. This is East Africa. Mama Africa. So Jamaica, you have to wake up. Buju Banton, Sizzla Kalanji, Cape Breton, Fireman in Jamaica. Look to the east, where the king comes from. This is East Africa, Uganda. River Nile. Come on, diploma. River Nile, this is the promised land. Yeah. Yeah. When Moses get the people from Ethiopia, Egypt, he brought them to Africa, Uganda, River Nile, River Bank. Yeah, man. River bank. So Jamaica, you need to wake up. Yeah, man. Don't let them fool you. Wake up. Don't let them fool you. Wake up. What is coming to Africa is homosexuality. It is Batmanism. Sodomy is coming to Africa. Fire them! And Jamaica, you're supporting Bobby Wine. Fire burn! Fire burn! We are not happy in Africa. Never, never. We are not happy in Africa. We are not happy in Africa. Just know that Rastafari community. We are not happy in Africa. Yes, Rasta. Jamaica Rastafari community, you need to wake up. Nyabingi, Bobo Shante, 12 tribe, the Bobos, you have to wake up right now. And you stand the elders in Jamaica, you need to wake up and fight, this war of Batmanism in Uganda, in Africa. Most of the youths them been sodomized. Yes, I am. Fire for that. And I wonder why Buju Banton is supporting gay community, LBGT is sponsoring them. Fire burn! Holy Manuel I, Selassie I, Rastafari. Njagala chida mu Luganda. Jamaica, wano waka. Eno lyettaka kwe babajja ne babatwala mu Caribbean. Eno lino ye mama Africa, the motherland yeno. Ettaka lyammwe ery'obujjajja n'ennono. Tetugenda kukkiriza bisiyaga mu Africa. Temuyinza kuvaayo Fire, bonfire. ne musupportinga omusiyaga nga sente azijja mu basiyaga bwaziteeka mu ghetto youth. Fire, Ku bwavu obuli e Uganda singa ebisiyaga bijja tetugenda kuzaala. bonfire. Tetugenda kuzaala. Yes, Rasta. Obwavu obuli mu bavubuka Yes, Rasta. singa ebisiyaga bijja. Yes, Rasta. Buli omu aweddewo, this is Sodom agenda kitandika into Sodom and Gomorrah.
Yago banners. True that. Bajjajja bonna banyiivu. Bajjajja bonna banyiivu. Bageto youth njagala muwulize bulungi muzukuke. Ekiseera kye kino musituke n'obujjajja bwammwe n'ennono zammwe emisambwa n'emizimu ne bajjajja bonna musituke tulwanyise ebisiyaga mu Uganda. Tetwagala pulezidenti musiyaga. Ghetto youth. Rastafari. Rastafari. Bless up Rastafari. Give thanks and praise to Jah. Rastafari. Banaye, ghetto youth, menabaze wano. Spread the message. Spread the word. Teach one. Each one teach one. Each one teach one. Yes, Rasta. Message ejja kutambula. Yes, Rasta. Nsanyukidde nnyo bannamawulire abali wano okuba nga musobodde okujja. Njagala message eno etambule. Yes, Rasta. King Jafaya. Yes, I am. You say Yes, I am. media them are corrupt. Yes. Them not corrupt. Yes, I am. Them not know wagwan. True. Them not corrupt. Me not blame you, media. Me not blame you. Them not corrupt. Me not blame the media houses. But them not know wagwan. Yes, I am. So we make the ghetto youth know wagwan. True that. Right Ghetto president. now. True No wagwan. True that. In this time. Ennaku sigaddeyo ntono okulonda. Mumanye mugenda okulonda. Yes. Yayemi. Yes, I am. Yayemi. Yayemi. Ennaku somezi nga 14 kwe kulonda. Temugeza ne muvotinga any Batman. Yeah, man. We have the roots in me. Yes, Rasta. Tulina ennono n'obuwangwa. Fireborn. Tweyanziza nnyo. Yayemi no. Yes, I am. Ghetto youth, I feel listen to me now. My boy, Yes, I am. mwenna abali mu ghetto. Time yeno. Njagala muwulirize bulungi nnyo. Ebintu bya tabiri politics, ploteri na kutabbira. Bichani wagwanu byonna bye mwogera byonna. Oba bichani obani. Tabbiri z'abagamba zonna. Ennono ze zisinga. Respect Rastafari, bless. Obuwangwa n'ennono bwe businga. Twagala mujaguze evugenga ng'abaana ba Buganda beeyagala, ng'abaana ba Uganda beeyagala. Twagala mu kingdoms zonna ng'engoma bwevuga eya mujaguzo, ng'enkuba etonnya, ng'emisamba gyebuga ne gitambula. Ghetto youth, njagala muwulirize, ebisiyaga tebiddizibwayo. Bw'okirya togenda kuddamu butakikulya. Bwe bakikkola toddamu togenda oba otunze omwoyo. Ogwo kutunda mwoyo. Temutunda omwoyo. Mubeere n'omwoyo gw'eggwanga. Wolimani welai? When I say atafaya, you say bone. Atafaya. When I say atafaya, you say bone. Ensonga ezantute Entebbe y'ensonga y'emu gye tuliko essaawa zino ya homosexuality. Ensonga ezantute Entebbe genda okulaba pulezidenti twogereku eno ensonga ya press conference ya leero ya homosexuality. Twagenze ne ba elders abamu, twagenze n'ab'ennono n'abayimbi okwogera ku nsonga eno. Era ba ghetto youth akalwe mbadde nkanoonya mbadde mbagamba no
tetugenda kulonda mukulembeze musiyaga. Tetugenda kulonda mukulembeze musiyaga. Era ba ghetto youth njagala muwulirize bulungi nnyo. President Museveni bwe mumulonda agenda bakolera ebintu byonna kubanga obulamu bwe bugagga. Yayemi njagala muwulirize bulungi ba ghetto youth obulamu bwe bugagga era akalumanye mugenda okateeka ennaku z'omwezi nga 14 mulonda President Museveni. Kubanga tetumugoberera bugoberezi waba tulina ensonga lwaki okuvya ddala ku nnono as we Rastafari tumanyi ki amakulu agali mu musajja n'omusajja okudda ku munne mukiwulira y'ensonga lwaki tuli mabega we olwa homosexuality gyalwanyisizza okumala ebbanga ng'abantu abala beebase tebalina kye baddamu ate ng'eyo nsonga nkulu nnyo ya butonde. Olimani welai Rastafari talo zami oyo Jaji chinchi nogenda kitambuza Uganda yonna bogenda kukomawa. Ekintu kino bogenda mu kulonda. Ekintu kigenda kutambula eggwanga lyonna kubanga nsonga nkulu, nsonga erimu eggumba, nsonga ya butonde tugenda gitambuza eggwanga lyonna. King Jafaya yava ggulu era n'ekimulese wano ku nsonga y'emu yeeyo era mugenda kuba mulaba abantu abalala bavuddeyo okugamba nti ebisiyaga bibi kubanga kyonna kyembadde mubikiridde ebbanga lyonna. President abadde ngaayo ky'omuliro abagamba nayo homosexuality mbi nga teri n'omu avaayo kukyogerako okutuusa nze bwe nvuddeyo ne ngamba no homosexuality ebisiyaga ebyo si bya butonde, ebisiyaga bye bigaana abantu okuzaala. President Museveni nga yakajja mu bukulembeze yagenda okujja mu 86 population ya Uganda yali milioni 12 kati essaawa ya leero tuli milioni 45 olw'obutonzi ayagala okutonda n'okutondawo naffe tutonde. Ayagala obutonde n'obutonzi n'obwakabaka bwaffe bwe bayita obweza mu lulimi Oluganda. Obweza bwe bulamu. Bweza nnyo bwa Mukasa y'ensonga kitwagira President Museveni. Asatu mu bbanga Sibegugu. Twawuliddeko olugambo olugamba nti ekitakyukamu ogenda muleeta ku ntandaalo. Era every Batman wakugenda ku ntandaalo asatu mu bbanga. no apology Ekyo kisazibwamu. Wangi Kitangaze bulungi bakiteeke. entandaalo ekyaliwo buli Batman entandaalo ekyaliwo. Entandaalo tugikuba mu kiro, tugikuba mu afu, tugikuba ne mu kota. yes Rasta Asatu mu bbanga. Abasiyaga ba ntandaalo. Abasiyaga ba ntandaalo. Tetwagala abasiyaga. entandalo ez'omubiri Entandaalo eyebeera corporal punishment mu ghetto. Singa oba otulabisizza tuyinamu abayaaye tubeeramu ne bamuyaaye Fala abakola ebyekidongo naye ng'ate mulaba nga muyaaye nga siki nga si ghetto youth bya ddala. Yes aye olowooza bajowaaji ate nga si bajowaaji. Asatu mu bbanga. Entandalo mugenda gikuba bayaye ba ghetto nga barasta oba n'oli nga si murasta n'omusanga ali ebisiyaga. Ate ebisiyaga biri buli wamu. Eyo cause gye tuliko essaawa zino eri positive kubanga kitukwatako ffenna. Buli muntu mu rasi kubanga obulasi bwe butonde.
naye tulinamu abalina locks n'aba practicing Rastafari abakola ebyekirasta naye nga buli muntu mulasi singa tukwatako ng'oli musiyaga ntandaalo weeri entandaalo tevangawo nga tugenda mu biseera ebyokulonda tugenda kubeera n'okulonda okw'emirembe abasiyaga tugenda kulwana okufiirawo tugenda kulwana nga twesibye 10 wabula nga si 5 oba 2 tugenda kwesiba 10 wabula okuzikirira nga tuli ku mazima tewali wagenda batisatisa tugenda kubeerayo n'okwekalakaasawo okulwana nedda kuba twategedde ekituufu ennaku z'omwezi nga 14 bimanyiye mutiki nga kukikofiira 3 mu bbanga 20 abakuuma ddembe tulina ebiti bya njawulo mbakuuma ddembe naffe tulina ghetto security njagala kuwaayo enamba yange eri ba ghetto youth njagala kuwa enamba ya ghetto president eri ba ghetto youth ebiseera ebisinga obungi baade bakwata ba ghetto youth mu byokwekalakaasa n'essawa za kafyu kwebagamba nti ssaawa emu mudde waka nga mudde waka era gwe baba bakutte mu ghetto ngenda kuwa enamba eno eri 772 43 87 24 eyo namba ya ghetto president tevaako yonna emufunira ebizibu ne poliisi ezo nze nzivunaanyizibwako ensonga z'aba ghetto youth n'ekirala aba ghetto youth temwenyigira mu kwekalakaasa ebintu bya ddala bwe bagamba nti dde mabega bagamba nti dde waka abasajja bajja bakuba bullet ebya ddala njagala mukimanye ekyo njagala mukiwulirize togenda mu lutalo lwa mmundu n'okasuka jjinja emmundu bagiyita omugemera wala gugemera wala tekukkiriza kola ki kaakati bagamba nti munnaaye teweekalakaasa ebintu bya ddala ghetto youth kano si kawaani ebintu bya ddala project gye bayita Wanika Ekigalo Wone Yala ekyagenda mu maaso era tulina projects nyingi mbadde nga ntuuka mu zigeto zonna nga mpuliriza ebizibu by'aba ghetto youth nga bitwalidde president mbagambe tumaliriza okulonda buli kimu kigenda kubeera ki kiriya 3 mu bbanga 2 ku nnyama era project eyo tukola chako briquettes amanda getujja mu kasasiro mu bituwaseemu ne kasasiro omulala ne tukolamu amanda era tulina bakery yaffe gye bayita ghetto bread omugaati gye guli mu ghetto ne sabuni waffe ghetto soap twamutandise agenda kuba ajja ku market ngera tuyita mwekyo ekibiina kyaffe kye tuyita Wanika Ekigalo Wone Yala ba ghetto youth tulonde bulungi president Museveni nakusomezi nga 14 January 3 mu bbanga City.